NUP. In Kampala. NUP. In Mbarara. NUP. In Buikwe. NUP. Everywhere. NUP. Ha ha. Ha ha. Ha. NUP. People power. People power. Bannakibiina kya National Unity Platform NUP bakyagenda maaso n'enteekateeka yaabwe ey'okutalaga eggwanga nga bagenda bakunga bannayuganda okubeegattako kw'ossa n'okuggulawo woofiisi zaabwe wakati nga beeteekerateekera okulonda kwa bonna okugenda okubeerawo mu mwaka ogwa 2026. In Kampala. NUP. In Mbarara. NUP. In Buikwe. NUP. Everywhere. NUP. Bano abakulembeddwamu pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu, ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya wamu n'abalala basoose kukuŋŋaanira ku kitebe kyabwe ekisangibwa e Makerere Kavule nga Kyagulanyi asoose kwogerako gye bali n'abakuutira okuuma empisa. Discipline. Ekyokubiri discipline. Ekyokusatu discipline. Kyekituwanguza kyekijja otuwanguza. Manyi nti bagenda kufuba nnyo okucreatinga ekifaananyi ekibi muffe bayinza nobasi mujja nakulaba abamu ababbi bayinza okujja okubenyigamu okutuwa ekifaananyi ekikyamu mumanyi ekyokukola. Kyagulanyi ayongedde era n'abakuutira okwerinda bannakigwanyizi abayinza okubeerimbikamu n'ebigendererwa eby'okusiiga ekibiina kyabwe enziro. Obuvunaanyizibwa bwammwe si kuuma nze nzekka wabula n'okukuuma abantu abawagizi baffe ababazze okutuwagira baddeyo nga bali bulungi nga balina ebyabwe byonna byonna. Omwogezi w'ekibiina kya NUP mu disitulikiti y'e Bukomansimbi Mubaraka Sebuufu Junior ayogedde ku nteekateeka eno gye baliko ey'okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ensonga esooka kubuulira Bannayuganda nti ffe twawangula era ffe tuli mu buyinza lwakuba bwatunyagibwako. Ensonga eyookubiri kwongera kuzzaamu bantu ssuubi nti tukyaliwo nnyo era tugenda kubeerawo ate era obuyinza tubwetaaga. Ensonga eyookusatu kwongera maanyi ga kibiina okutalaaga Uganda yonna. Ye Meeya wa Tawuni Kanso y'e Kyengera, Sir Mathias Walukagga alabudde poliisi obuteetantala kulemesa ntambula zaabwe. Poliisi ereme kubeera ng'etaataaganya enteekateeka zaffe kubanga constitutionally bino tubikola mu kubeera nga tubikola mu mateeka. We are not doing this exercise illegally. Tubikola legally and tulina that right okubeera nga tutambula mu ggwanga lyaffe ng'ekibiina ekiwandiise ekya National Unity Platform. Oluvannyuma bano basimbudde wakati mu luseregende lw'emmotoka wamu ne pikipiki. Zapita yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.